ompya gwe tulina ku kyalo kuno fresh akavaako akaveera okuva mu ssomero amapya agaliwo Kamiiri eyo n'emmotoka eyo gye tuyita Kamiiri Lion Island bagita Escalade sajja weguni yasooka okubeera naye asajja ne bagamba tekigenda kusoboka kakati yadde ataddeyo post budde bwa kiro ng'agamba omukulu JJ Sounds Mr. Sebuguzi, you know how far we've come bro, trouble is about to unfold about this car. Bambi, I love you but let's make it easy. 27 years I am asking for your generosity, please bring back my car. #Chameleone Escalade. Naye wetwogerera getwakamanyako Kamiiri amaze najjayo emmotoka okuba mu reliable sources kibadde kigambibwa emmotoka eno yali yafuna mechanical issues bwe mala zifuna Kamiiri ajjayo post emmotoka ekyali ate kati yatidde kakati bwagiwa bagikanike eyo mu JJ Sounds kakati n'atawaayo ssente ate ayagala bamuwe emmotoka kiko Chameleone ayisa nnyo kaweweevu ebbanga libadde ddene ebintu bye biba bya Kamiiri kwata Kamiiri jangu Kamiiri bye kwatamu kino munnaaye abantu abamu no they mean business kakati ndowooza nga omukulu bamala okukanika emmotoka ye nga ye JJ alinda ssente Milikweza aziweereze bamuwe amuddize emmotoka ye Kamiiri ndowooza kwe kumuteerayo gwo guposti ogwabalanka naye agenza okugujjayo ffe being dalugambo widdu hayi bino birina otuyitako this is Kamiiri yakola amawulire twogereko ani naye wetwogerera post Kamiiri agijjeyo either JJ akkiriza we Chameleone emmotoka ye nga before the trouble unfolds oba nga Kamiiri akkiriza there is no trouble that's gonna unfold. Kamiiri kale kyonna kyekiri kasita post evuddeyo kati tumanyi kikigenze munda eyo naye ng'emboozi bwete weebadde Kamiiri yawaayo emmotoka bagikanike n'alemererwa okuwaayo ssente omukulu n'akwata emmotoka Kamiiri n'asalawo agende ku maanyi g'abantu singa nfunye ku post ku comments ezo nga tannagijjayo amanyi g'abantu simanyi kye gamugambye naye kyekka yeekubye mu mmeeme mu mutima naga naye banna nze nange ensukka kale byebyo ebya Escalade ya Chameleone bwe tweyongerayo omuntu era akyakwatiridde amawulire gaffe ffe be twagala muno twagala ebyonoonese bamuyise alien skin alien